Kuminalumo July, nkumibiri mukumi, olunaku olutalira bidwa mbia fayo ya Uganda. Abantu banji webali bala bempaka z'ekikopo kyensi yonna ezaka malirizo. Wano mu Uganda okwandiba do kujaganya kwafuka kuyiwa musayi na kuba biwobe. Ndio mtu kwenze na yechereka mufu. Bomo za tulikira mbifo bibiri awali walagibo mpira echa dondo kone kabalagala ku Ethiopian village. Banji bafa era nkumu basimatuka n'ebisago. Kati wayise emyaka enabeddu. Tusinka nyomu kubakao nao David Muwemba uwe miaka 32. Kulunakulu, Muwemba ne mikwano gye batano abagazi b'omupiira basalawo kugula bile kya dondo ku rugby club. Wakati mu kujaganya olwa timu yaabwe yali ezannya obulungi, awo bomu weza atulikira. Ningamba ka nyemu ka Guinness kangi, kati ne nkutama nzijeyo ka Guinness kangi wansi. Bomu ya bwatu kandi yaabo. Nkuyimusa omutwe ze kinala bakundu za yali nfufu. Na mukka ye. Endo kulira mpuli ya chinto nya kuno. Nenchuso omutwe nga manyo bankuba ye. Nentu na mbubanga wenti nga sibuli ya tondo dala. Atupe na chuso omutwe ngendo juu ya tenga lili eno mugongo. Kani nkwa to mkono kwa ngine nkusa wano. Nentu na wano nga ndaba musayi. Katatu kudamu uko tunuane ndaba banita nga ajudo musayi nenyama mfesi. Abagenda abatano bakomekereza bakomyo babiri Muwemba n'omuwala omu. Ekisinga okuluma Muwemba wabula ye mukwano gwe gweyawaliza okubeegattako ebyembi n'afiira mu bomu. Yaki enzijukira buli naranga Franka nga afudde. Franka mu kufa kwe nalabanga nzaamuse kuba nze yamufoosi nga yagaana ne mulemerako n'agaana ne mulemerako ne muvuma n'omuvuma. Muwemba yete yafuna bukosefu buliawo wabula yabutikirwe ekikangabwa ekyamutwalira ebbanga okugwawo. Nga ne bw'osuula kikopaawe ntuuya naye nineekanga okitegeera naye pressure omusawo yagicekinga n'angamba erinnomo. Yadde nga Muwemba agenda gwamu ensisi kyandimubeerera ekizibu okuwonera ddala ebirowoozo naddala buli lwajjukira banne be yayitanga nabo. Bali baali mikwano ne at the same time brothers baali baganda bange. Sekawuka kali kakulumye bw'okalaba okadduka ne Muwemba bw'atyo yali yasalawo obutaddamu kulinnya kigere ku kya dondo rugby grounds kyokka juzi yaddayo. Saatuulako nalinga ntambulatambula ate nga n'ekintu ekinnaanye ne weba kipanjirinnyako okulaba ekigire manye omuntu atali settled. Mukyamutuukako agamba yajjamu ebyokuyiga nkumu naddala ebikwatagana n'ebyokwerinda bye ng'omuntu. Kale natandika okwekenjera ebintu ebimu n'ebifo ebimu naddala nga ebitalina security emala. Kyampa kyanteeka nnyo kyamanyisa nnyo Katonda. Omuvubuka ono yali agifuula mpisa okusabira banne abaafa ku lunaku luno wabula ku luno tategese kusaba kwa wamu wadde ng'agenda mu maaso n'okubasabira buli lukya. Sabiiti eno nate waliwo empaka za World Cup ezaakamalirizo. Muwemba agamba ye omupiira wakugula bira waka. Tobuli kifo nkitya. Kale bwebina gwe ndaagenda mbifo ebirala. Nyezi kyemmanyi abantu ennaku ezo baagala okuddamu ekyaliwo. Ebirwa byerabirwa wabula kyandibadde kyavunaanyizibwa buli agenda okulaba omupiira abeere mwegendereza eri ebyokwerinda bye ng'omuntu n'abantu abamwetoolodde. Gertrude Tumusiime, Witwale, NTV.